ekibiina ekya National Unity Platform, ekibiina ekya NUP kitadde government ya President Museveni kuninga. Ekibiina ekya NUP kitadde government ya President Museveni kuninga okulaba nti ayongeza ku misaala gye basasula ba officer abakola mu bitongole bya security ebyenjawulo. Bagamba nti singa government ekikola kijja ku motivatinga ba officer basobole okubanga batambuza emirimu nga beeyagala. Naye ekibiina kya NUP kigamba nti obuzibu we buli ebitongole bya security obaba officer abakola mu bitongole bya security ebyenjawulo bakolera mu working conditions enzibu. Era isonga lwaki abamu tebatambuza bulungi mirimu gya government. Bagamba nti baba sasula busente butono, abamu tebaba wa allowance, bakolera mu mbeera enzibu tebalina na insurance. Baba afunye obuzibu yakafiramu yeka. So embeera yo bwetyo weri gye bakoleramu. Isonga lwaki aba NUP bavuddeyo ne bateeka government kuninga nga baagala ekyo kisobola okuba nga kitereera. Era essaawa zino tuli mu kaweefube ow'okulaba nti tulwanyisa ebikolwa eby'ekitujju. Era ba ofiisa tebakyeba kakiro na misana babeera ku operation okulaba nti balwanyisa obutujju obugenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda okulaba nti bannayuganda tubeera safe n'ebintu byaffe. Era isonga lwaki aba NUP bavuddeyo ne bagamba nti government ya President Museveni olina okumanya nti okola ekisoboka mu bwangu bano ba ofiisa tubongeze ku misaala, tubawezi allowance, era tubateke ku insurance, era akole omulimu gwe ng'akimanyi nti ali safe ne banaba afunye obuzibu bajja kumujanjaba. Era nekirala singa bano ba ofiisa tubasasula bulungi bate bagenda kufuna bikemu, bate bagenda kukola sobi. Esobe ezimu bazikolereyo mu zi operation olw'ensonga nti basasulwa bubi. Era ogenda kusanga ofiisa ku operation ng'ali mu kulya ekindaazi n'amazi ag'ekikumi. Kikulagira ddala nti working conditions ze bakoleramu mbi ddala. Era isonga lwaki ekibiina ekya NUP kivuddeyo ne bateeka government ya President Museveni kuninga. Ku Sunday eno eyakagwa, abasawo abakola mu malwaliro ga government bavaayo ne beekalakaasa era ne bayimiriza emirimu gyabwe nga bagamba nti government tekoze kimala okulaba nti bano abasawo nabo beeyagalira ku mulimu gwabwe. Bagamba nti ekisookera ddala babasasula busente butono, allowance tezimala, working conditions ze bakoleramu nzibu, tebali na ku insurance ku mirimu gyabwe. Era isonga lwaki bavaayo ne balaga obutali bumativu. Era ne bagamba nti n'obwo busente obutono bwe babasasula bamaze emyezi mingi nga babanja nga gavumenti basasula. Era waliwo ne ba ofiisa abavaayo emabega kwa ne bagamba nti tebana basasula misaala, emisaala girwawo kujja, babawo busente butono naye ate nawo bulwawo kujja. Olina beera ku mulimu ng'abanja emyezi etaano naye ate nga mukozi wa gavumenti, naye alina obuvunaanyizibwa, alina famire, alina abaana. Bw'olaba ofiisa akayumba kasulamu, mu butuufu nawe weewuunya omukozi wa gavumenti embeera gy'akoleramu. Yesonga lwaki bavudde ne bagamba nti gavumenti erina okukola ekisoboka. The Buzz UG naffe wetuli okulaba ntukutuusako ensonga ez'enjawulo. Kyerina okukola subscribinga, in case tonaba kusubscribinga onyige ne kadeka notification osobole okuba ng'ofuna updates zonna. Gw'alina product ng'oyagala kulanga naffe platform weri, The Buzz UG tulina platform. Kyerina okukola kuba ku simu 0708214875 tusobole okulaba nti product yo tugipromotinga, tugi advertisinga, business yo esobole okuba ng'egenda mu maaso.